bobi agena munchiko chino matumbi budde nkubaka amatebajja kulira oyo bebi aye yagalide mu Uganda muno mwali mu bobi ate bobi labo yagane babi yagala kati bali mu Uganda bachakala waga muzee abewo kati olujja wali ngato musajja nemu speak zaga mu we want to remove Museveni. Yes, I'm telling you it is okay nange solo chogera wane ngandi we nali mubansa sura ochegede bulu jeyo project kale a lifestyle kwendi nze wa Emmanuel oliotya atugoberera tulimbisera bya bululu politics atenyensi currently abuliwoja politics abayimbi bali mu politics njaga afune mukombozi abayimbi uluwulira ulira wachi yo muyimbi district yachi mulimu muyimbi azo kubanisa obaze okujja wangule njaga tufune ku bantu bana abade mu system yebufuzi mkuru ono ajja tubulira ebiti muhagwa jibale kose kali sebe jibale sebe oliotya Liburunji. Obulambu gambachi. Obulambulunji. Erinya lyo. Erinya ze busura Hamza Chiwalavi. Busura Hamza Chiwalavi. Naye mbere eri kumirimba tira kumpita Ham Junior. Ham Junior. Yes. Ham Junior erinya lya swaga. Ham Junior erinya lya mirimu. Ndiko la mirimu ki. Nze director wa Ham Skills Uganda. Ndi director wa Ham Junior Events. Ati nda director wa Ham Vocational Training Center. Brief roli musomesa. Atori promoter. Ndi director. Ati ndi promoter. Ham Junior Events. Ntege kabavu abana bana abato ba fresh kid ba Felicity ba kapilipiti. Okay. Focus here yao. Ah umumitie miti. Ile Green Festival ya mtu ulamu. Aha. Okay. Ah wetuli yao. Ateri mu Ham Skills Uganda eyo nyamba ku bana kusoma. Kusoma chi? Kusoma nemba wa bursaries. Mu masomero oyagala bursary ojagala tukuwa bursary. Tubayambako kubafunira emirimu mu Uganda tubayambako kubasomesa vocational skills mu mbere fana bwa tunokola career guidance. Okay, so oyambako mu kufunira abantu emirimu ashimu atawo kadogenda funa abantu banji anonyo omulimu munonyeko abantu bagobeddo ku mirimu banji babagoye ku mirimu era office bantu bajja banji okujja kusaba emirimu baagala mirimu ne tubawa mu supermarket ne tubawa abakozi ba waka ne tubawa ekisokerwako ekitandikirwako je tugaba gitaina professional nyo bano banajira aha kati bana ba masomero ne tubawa abana ba bursaries nga tubagamba kutadde abana abakozi lafe tubateekawo oje ka basomesa abakozi bana bafumbo obuji aha adenze olabe nasomeranga the best friend wa nkusomero yali kuku kuna askari Zinaisi kula gane di masi talwa nsongeji Kupami na yaga lango kutolo kamu Nga askari ya mbele damu Chitofu Sawa ye mbele nga simba lai ni kwa kuku wa wawo Adeke jina nama nga mazi agocha Zina mazi ganyoga Zinazume na mga mbodi nga na mazi gocha So nabo bantu wa makuru nyo Ba best friend wo Askari ne kuku Be wali wa best friend bangi Toina yu msomesa ali best friend Atika mbaga zaati Omusomesa awatu wa timbanyi Omusomesa solo kumala wiki Nedi mistress nga tebaze kusomero Ni mubeerawo. Kuko alema bulima kufumba break. Nola wetu kanula amaaso. Ni mgano. Ni karakasa police ne. People don't know that. Echo nempala binga so kunjulira. Kuko akerekeze kumacha kusawa 3 alime kuchika. Ola bana bana yingira mchibina. Ne yemu chara binga so bila kusomero nayo kenyi director. I'm very sure so bila kusomero wiki. Ngatoli nyeyo. Ne tabe no gwaku kuuza. Atenge somero itambula. Wegeze samu na kuoru. Kuko alime kujja ku break olabe. Baba nasoma. Okay. Kakati katani bachi baje bwefumbira obuje. Awo mugeze mu politics. Yes. Kuinga promoter. Njatu genyo mchicha promotion iyo kati. Ne ndi muna maulire. Oli muna maulire. Ndi muna maulire. Oli muna maulire promoter byonna. Bana maulire. Politics wachi muyingide. No, politics tumuyingide mu kiseera kino kulwensonga nti guno mulembe gwaffe kati. Ogwa bana maulire. Omulembo omutebi. Okay. Saba sajja byabadde akuza amatikira ge oba agabi mu musanvu. Yagambye nti guno omulembe gwa bavubuka. Kituufu. Era n'agamba nti ku mulembe guno omutebi tujja kulwana nnyo okulaba nga abavubuka tubajjayo. Tubalete tubateeke ku ntikko. Okay. Naye abantu tebamanyi bavubuka. Bavubuka be baliwa. Batwawulire mu leero. Tubanyonyole tubamanyi bavubuka. Saka mbuli omuvubuka yani. Omuvubuka miaka 18 ku miaka 7. Ye muvubuka? Ye muvubuka. Ate tugenda mirimu tusaba experience.
But what get a minimum of experience? Kakati, anti go experience, I got to go with an experience, go to Wakumina Munana. So it is Monakumina Munana Mariza Mukag, senior six. Okay. Katomana, what took you to my senior six? Chiba figures, Antia, Obongo, Robotan, so Kuberanga Buti leader. Experience, Omunion, you have in your city, no chicole boat, no chicole boat, no chicole boat, no sang and giving to vehicles. What women are going to have some more? Kakati, Ochana to Champa Figuni, dimension, general to Tambu. Walukagga byasobola abimanyi asobola ki kuyimbira kabaka otegedde bulungi asobola kuyimbira kabaka yachovola kabaka yamuwe dala sa Matthias Walukagga ate politics talina bwasa talina waka njagala okole njagala okole show Walukagga omuteekawo nangu nteeke wano otubuuze fenna tugenda kukolera ki abantu b'ekyengera ekyankwasizza ennaku yakubisiza posta Nateka kosa Matthias Walukagga Mayor Chengela Town Council. Okay. Agala kuleta ensonga etano semasonga eza Buganda. Ensonga tano semasonga eza Buganda. Na ye ensonga tano semasonga. Ensonga tano eza Buganda zikole Chengela. Zagenda okuleta Chengela. Chengela magala federal. Kugambi ensonga tano semasonga zagenda okula ki? Okuleta. Kuleta Chengela. Kampugambi muganda wangi. Ebisale bisinga. Okay. Fetuvai ni tuwezimba o politics. Tuwa tumaze kulaba. Omwana omutoye na. Bomu tunulira. Nomu nyigiriza. Alina byalaba atena ayiga. Oshekede bulungi. Kakati Walukagga. Abantu waluwa umulaba. Kubanga serebu nga yebo yeita. Okay. Si serebu. Atambuye. Nkukambye nga yebo yeita. Si serebu. Nze kurwange si serebu. Kurulwa bachi. Nze kurwange muntunga wa bulijjo. Oshekede bulungi. Kati wabela celebu moro katambu ya muziri tinted ewaka utagala kulaga bantu kati ya omuntu wa mulaba ko naga yogwafe akusike kaluru abantu walonda vision abantu walonda determination you have to be determined kamboze kirozo esemu abayimbi bano bonna baze mu politics okubalaba mu mulamwa abayimbi abaze mu politics abasinga kati okuyimba gwali mulimu Neba genzo okwesanga nga emiji gy'emito gino ba Felista ba Fresh Kid bani gize gibaga mutuvire kati baga tuddewa katuingire muki mu politics ne politics gobaze tebamusobola kwashi tebamusobola andi wabo politics wa kuvuma politics wa kuvuma politics wa kulimba oshegedde balimba abantu gundi takoze kino no jangwa abantu obabulira ogenda kola ki chebatana wakufuna bo oshegedde bulungi chebutana wakufuna chichi kubanga muno mu Uganda tuine bintu bina muna Uganda kasakira kumachana afune ekyo kulya oshegedde bulungi muna Uganda nakira kumacha namanya nti ndi mulamu Sirina wanuma. Okay. Muna Uganda kia kumacha na afuna security. Bankuma. Nti nkisobo kila kumacha ni intambula saa tano ni nginda winja gala. Omdigido ni kubao. Muna Uganda kia kumacha na abiranga aline dembe freedom. Oshake double unji. Yes. Chaina tirachia ya gala. Kati wene unyiza. Omusajia Matthias Walukagga. Okela kumacha na jia. Mbuyesi mbyeo. Isoka alibizi. Kakina kusobola kuweleza bani. Awai nonya nyimba ze. Aino okuyiye nyimba. Aino kugenda kola video. Aino kola show. Aino kola ki. Chakubi obukule mbezi tibalota buloti. Yalota buloti. Ya kila mkesi na alota. Banyu miwa mganda wabu. Oligwe sagara kugela kwa. Awamu ita Bobby Wine effect. Ata effect. Ulida ate katinawa. Ate bimugira. Kati banyu miro yo msajia wabu. Hey. Nebala banga ya wanguleri. Simanya. Echadondo. Yes. Bambi na vone badja. Nebala oza anti. Nabo bagenda okujja batagale batagale. Soka mabanyi abasinga omuchokeza kunaga bakoze ensobi. Enene nnyennyennya tebagenda kwejjusa. Bobo in effect yebalobesa. Bagenda kira kumacha bejjuse kankubulire muganda wange. Goyu oli manager wa Ugandan Lifestyle. Zendi director wa Hamskills Uganda Ham Junior Events. Okay. Omukisa gwange no gugo.
Ochede bulungi. Mm. Katonda wabanga yayiwa ku Bobi Wine amafuta. Mm. Nga bazungu bamutegeera. Bana Uganda bamutegeera. Mm. Ate si wageno gayi wakuwalukaga. Gwagenti buluwa people power agenda kuwangula. Nze njide kwa DNRM. Mm. Era ndi wa NRM piwa no musaibo ogusala. Mm. Ogwange si gwa red. Gwa yero. Na echi bine chochina obuzibu n'abantu. Tewali buzibu. Kati nkugamba ebigambo bino. Efujjo bana people power balese. Mm. Ochegede bulungi. Yes. Yerigenze liga abantu bagenze be kumako ne bagambo wife kati koleti. Kati batubulira. Mm. Kati kankubulire Museveni Yesu. Ne Bible ya muandikako kuvadi. Kutide kati gote bakubatiza. Kankunyonyole. Ne kankunyonyole. No sikononeka. Hey. Bible Katonda yawandika na agamba Yesu yennyini. Mm. Nti teri iyo muntu abera mu kintu okujanga Katonda kiriza. Echo addo chimanyi. Hey, do you have a belief? Eh. Nti okumera kwa President Kaguta. Eh hey, Yoweri Museveni. Yes. Eh. Hey. Arolwa Katonda. Rwa Katonda. Banabaza nti bagala mujjako. Ni mama bamujjako bamutwalewa. Bili ya bintu ebi. Mm. Katonda akira kumacha na agamba Museveni vako na akola chi? Natasula. Natasula. Ochegede bulungi. Na ya ate Museveni wavako Katonda agambi. Mm. Ate tagamba Bobi Wine kijangu. Ah. Olo olunyirire runa jamu kuli. Ochegede bulungi. Na ye, hey. Na ye agezaako. Mm. Kibaita freedom. Edembe eliri mu Uganda likiriza buli omu kikiriza buli omu nawo sokera ku macha novayo no gamba lwati se simba wo oshegede bulungi buli muntu asobola kuvayo nakola ki ne simba na yeti buzo kiri olina waka akayimba ako kamanyi nkamanyi olina waka kamanyi oshegede bulungi kakati waka bambi tamulina muganda wange Bobi ataina waka soko mbuli eh Bobi Wine name tuyarwani denyonga ifuge lya mateka. Eh. Gwa alya genja mateka mu Uganda tigalimu. We galise bongala. Ne fuge lya mateka we limu Uganda. Kaleti biteri yo. Eh. Bana Uganda tugeane tubabika akawero kumaso. Kaliwa. Ne mugamba polisi ya Museveni. Mm-hmm. Amajega ya Museveni. Ani yani. Ani ali atuto musango ku polisi na musaba kadi yena ali. Taliyo. Polisi kulira abantu bonna nayo okuba aba people power bageza ko kujinyigiriza umanyi polisi bajinyigiriza bado chimanyi polisi bajinyigiriza banange temukubalala awo fetu jajikuba anda menga muziku ya muchachi izo tezibalale tii kodalo bimanyi kana Bobi Wine yarageze muchachi yawa ne bamugobayo waroje nalingenda juzi wa twagende kansanga juzi che choma twagende kansanga ntibako twaitao Gavana wali mchacha vena alimu. Abana vena. Kajama mjonga. Kwa wala voti anti vena alimu. Kwa hali mambade yero wana mawe. Kwa mbala yero techukufura wa ena alimu. Ushengede bulungi. Kwa mbala yero. Gavaliko ena alimu mbala skifosi. Kwa mbala yero techukufura wa ena alimu. Hey. Neja aso kenkuzeo kukaru. Tiengila tauni kansu. Tuine miruka kumi. Yes. Ushengede bulungi. Emirukeje kumi jetulina. Tuina mchengela. Tuina mukasenge, chikajo, na bingo, na magoma, na baziza, emirika kumi. Jono jimanyi. Mulimu evi alatano mbisa, atika kati ndi mkule mbezi. Me, anse nsiga dekula hida. Ila bambi, sasa ila bambi, walu kagaba tu, walu nabalabe mpulida, simaba ze. Ba kontesa, atubo, nando watadeko people power, bukofila, bukofila watadeko. Kati, na wala vye bata andise, baja, baduma, people power, people power, Fetu ina kusiga kumugendo, NRM, mkuli de kumulembe kwa Museveni, kwe mvugide motoka, kwe somete. Nika nkunyo nyore, sibe biba, sibe biba. Kati kuto ina baana. Tuwaka tuchuse. Ato ina baana. Mbalina. Abana wabako wanga wakuchusa. Nga baba watato omupia. Sibe biba ina. Sibe NRM. Nenda. Hey. Wana niya kena amani. Hey. Aba people power, sija kuita wa people power. Kwa. Oche gede. Kati aba people power. Baina chizibu chiri chimu. Chimu chiri wa? Chizibu chiri ina. Boba roza anti obuyinza bagina kubutu wala na bigambo. Babutu wala nati. Oche gede bulungi. Obuyinza babutu wala na kutesa. Na kureta value. Na kubatita value addition. Boboli neni mirongo ya gare kureke bijanjaro. Obebi toke. Okay. Tureta trakiteri neni. Ejese ndia tosimbe. Mm. Ah.
leto wenkumbi ateme ateme muyiwe mu manyuwa muyiwe mu kalimbwe unde otegede bulungi omixinge that soil of nature okulachi choyagala kati chiche bali badde bakola obukaga bonna Bobi Wine bwali nabufunide ku mulembe gwa president echo nteka ono omukono ne bagutemu ate eliyo banja batabufunide kankunyonyore likankunyonyore obugaga Bobi Wine bwali na kati wazze mukwazze kunsulo ya magezi kati obugaga Bobi Wine bwali na yabufunide ku mulembe gwa president alina make magere alina aina beach ebusabala alina eliyato aina famu egomba na bulichimu kakati singa Uganda echuka kotende bulungi obukulembeze buliwe buchuka togenda kufunirawo you have to go back bobango bade ku 15% ogenda kudayo ku 0.0% oinamo okutya nti government eno bwechuka abade baine byabegena kusanawo government singa echuka olwayo Bobi Wine ina red passport wado chimanyi ekyo chimanyi red passport maji chitegeza bulingwa sijaagala jaagenda nga talize na visa talina na kyalinda agenda bugenzi wainga jaalagayo nga alinyenyenyiga abuka ntu ebikoze eki ebigenzeyo nache njagala okubagamba bana Uganda kubanga ndabo budde muyizo okubunsalako tukume emirembe okay baba kugamba tokola kino tochikola ki tochikola ate Katonda yagamba mu Bible nkugamba mu Bible kubanga kwanza ndi musajja musilamu abantu abanja abasinga abagana okugondera Katonda abiragiro bya Yesu bagina kuyamba bega wa sitani kati nagena nenda bo muyeye bazze bakazibwe bashiri bakalule Sulaimani bapatuliko mujuka bani bonna balide musi yabo olukwe baduse amanyi gabantu amanyi gabantu nokanga kubulire amanyi gabantu ye mukulembeze bambi lwakuba nti temumanyi era nkwebaza okukkiriza okunkyaza ali nonkyaza nga sambadde yunifoomu kubanga tulina essaati yaffe yeena alimu gy'oyambalanga omuntu wakuwulira ng'oyogera aba omuntu akutegeera kati amaanyi g'abantu it is not Bobi Wine and it is not people power it is a word an English word which means amaanyi gaki ne bwe yalabye nga kimuzitoyeeko n'akola ekibiina Neda nawe kibina Bobi Wine yakikola kufuna wasizira stand off nawe. Anti stand off neche kunyonyola. Nange ndina amanyi g'abantu abakiririza mu muzeyi. Muzeyi byakoza bikoze tubere realistic. Ekyo tukiriziganya. Muzeyi byakoza bikoze eki? Teri akiwakanya. Abikoze. Ati alina byamaliriza. Anti batugambe emyaka mingi. No. Nalimayodi. Mumwate mwasayiringa na emyaka emeka. Ani. Muzeyi. Mwasayiringa na emyaka emeka. Yake yatugamba. Nzijja. Natukwata mwao. Chiringanga walero wonokera ku machango zimbenju. Nogama nti ngina jimaliza mu January. Okay. Kakati atene wajali wa wauka lockdown. Kakati sende zimiriramu. Kati okera ku machango ga January ayise ko singena jimaliza. Kati ne president bwatu bwali. Okusinzira ku plan jali ne rife bana Uganda namwe. Wati alibo byatanna bakuteeka teeka. Kaza bitu kwa something tubemaliza. Tusubula oline bizibu. Oline bizibu byo muganda wange. Kakati ate yoli. Acha ina target ye jachagala okola ki okutukiriza so nolecho okay. Banachengera nzese nkula akulana okay nkula akulana kisoko jituwe number 1 twine ekizibu ky'olugudo ekyechengera ekyengera kyengera nti munene kusomedde emiruka ombaide emiruka 10 oba nkuwadde emiruka 10 ebyala 5 mu 3 kubyala ebya 5 mu 3 twina ke byalo nga mukage bina colorance nengo lede twafuka town council Kakati wobera ngo oli mayor obisale bisingo yambibwako MP wa constituency nemusobola kuba mukolera abantu n'olwaliro balonda segona obuyu musajja naye yabaki atwogerera kati okwogera byebiki bannayo okwogera kati ngono musajja amuyo president wa mwani isbanezina president nakugambye ekyo kikolimo buli woyogera ekyo funa ekizibu onali Bobi Wine kati ayogera nnyo naye okwogera tekukyalina makulu people baagala kulaba waka ku ground anti MP tagaze teyagirwanyiso gikwatako MP ebiwulira ate kati byonzizaamu omuntu yetalina wafunira kugikwatako ng'afe enfuufu tebalina mazzi tebalina kyebakola babajjako emisolo batibye ebizibu bibalina eyo so nolwekyo nze neteekateeka tugenda kusooka tukola oluguudo lwa Nakawuka Road okay. Kasenge Nakawuka Road eyo
Ewava mayirunji ababana ba mayirunji bave kwera nonjo gera ko. Ho! Bategere chindu chimu. Ate yagala government ekutuse kujokola chi. Jo yagala. Yagala government erike kutuse kujokola chi. Jo yagala. Gichawe ine ija kuchawa. Kubango lwaeronze bunchawa. Nze nkwagale. Nedda. Nawe tukola chi? Tonja gala. So noleta abana ba mayirunji abichokola bakimanyi. Aba boda boda na aba taxi abali muchengera town council. Neti mbade njagala okugamba. Tugenda kola olugudo olwo kuva ekabo jawali kuchambuke mutundwe tugende tukome na kauka. Then waluwe gudo endala ze tugenda okugenda nga tukola abantu bafudde enfufu. Nze zali dwoko kuvanga nina omwaka gumu paka kati tetula banga ku clearance. Kaba mulabe ku mulembe go. Bagenda kumula banga sina layira. Echo nchibategezeza ne mbagamba. Namba bbiri, abaana tebasoma. Abasinga batudde wakati balina school fees. Tugabye basale mama Janet Katamu 7. Njagala kuongera kumutuukirira. Agenda kutuwa free bursaries. Ebintu gye biri mu government. Naye. Aha. Kati bano babubi wine be babiremesa. Babiremesa patyate. Sente bazima wane bazitwala. Bobi wine agenda mu state ya tochimanyi. Simulabangayo tochiraba ogere mu kamera ngense kulaba agenda mu state house ani agenda mu state house Bobby Wine aba agenze kula ki panange muganda wa ogamba ye magere oba nga iyi ate ya magere makage state house ye ntebe na agenda yo Bobby Wine e kamera eno munda wa bulungi bakulaba Bobby Wine never ni bagenda mu state house baba agenze kula ki kakati baba bagenze kugezaako kubagamba ati pressure njitaddeyo tutaddeko ki pressure nti Bobby Wine project iyo project nawe kati kwani akugamba nti muno mu Uganda tuina mu opposition eya Bobby ezee go aloke de ku machano olowoza nti Elias Lukwaga shogena mu FDC na badenga mulayo kukutiriza go kati okoko kukutiriza koyogerako Elias Lukwaga gena mu obwa minister muyamusabe yero kutide bagena mu obwa minister awo akukiyaba ate nkunyonyola bino mujabira bayini future nkubirako bubizi ne awala kakanyumide nyo Bobby mu state house abagenze chimayo kati Bobby Wine mu state house yensonga lwacho olwalero bwagenda ku radio ngeye jinja abasirikale bajja ne bamugamba his excellency tukusaba bova mu studio ogende butelevu mu motokayo ode Kampala nagamba oh it is okay nagenda nalinye motokaye nagende wa genda Edi Kigere nga Bobby Wine yakajja Edi Kigere yalavuga motokaji narenda limanye kati gendo labeje avuga sawa zino nasemba okulaba ngavuga baluteza genda katobeje avuga sawa zino gweze nkwade nkwade omuwaka bakoze bazi sente bazijjawa bafuna obyambi sente bazijjawa baina amanyi gabantu amanyi gabantu bagajjawa ngabatuze kadi kunusu 10 eza gundi ezaji leze chibina cha nupu anti nupu batuze nusu 10 nayo kwa mkamuga muganda wena kubuza abuza batidde bagaye batakazigabira obwerere bajja tukola ki bajja tugwamu kati nano na sente wa president nja mukubulira ye Bobby agena munchi ko kiro matumbi budde nkubaka amate bajja kuulira oyo Bobby aye yagalide mu Uganda muno mwali mu Bobby ate Bobby labo ye yagane Bobby ye yagala kati bali mu Uganda bachakala waga muzee abewo kati olujje wali ngato musajja ne mu speak zaga mu we want to remove Museveni yes I'm telling you it is okay nange sobolo kyogera wanenga ndi we nali hey, mubansa sura ochegede bulujje yo project Eino kwa temuli opposition mu Uganda. Amuzo bado cha malira ensonga ze zenna kawa. Kakati ngenda kuwa ko yebyo. Ekirala ngenda kuwa ku nkoko. Bagenda kulunda. Kubango lwalere kireso bwavu na dala mu Kampala region. Obwavu jibuvudde mu kubanti abantu tibalina kye bakola. Abantu bakola mmere ya lero. Ochegede bulungi. Tibalina mirimu. Kati njagala abavubuka abawala ngenda kubatekera. Bagenda kusika chapati chipsi. Echiro ogula kakoko ka mitwalo eji ebiri nogula n'obumonde wa nusu mutwalo nogula butto kalita 5 kalamba yawo kapito oboko eseze mitwalo nga musanvu oba munana nodile ne koko jokuze mitwalo ebiri buli kisambi oba buli kifi no kisalamu ebifinga munana buli kifi no kitunde 10 ezezi ekoko no kifinawe mitwalo ina tuka briefly oyagala creating ame mirimu jisokero wako ngenda creating ame mirimu jo mtu wa wansi olwalero ife katinga bana bya bufuzi abantu ba wansi be basingo kubiranga bafirwa nnyo
Simanyo wa wado chimanyi. Tuwe sanguliza kebi soto. But at the end of the day ne bata kulachi. Ne bata funamu. Katono omuntu ali oburu unji. Okay. Yeye agenda okufunamu. Asobola okwogera na vayo na kulachi. Na yogera. Katingabu nukutegeze zantu. Lwalero. Ababana wa people power. Mbamu itamanyi gabantu. Ulwalero basa subwa sente nyingi. Let me tell you. Government ye nani president wayo. Kaguta. Simu 7 yowe. Yes. Uluwayo Bobi Wine nga dara project, dara ntufu, aliku opposition. Mm. Asolo kurigestering HVina in that short period in HVAO. Ya kuse chugule. Do you know what it takes to register HVina? Chiba deo kumare bange HVina. Ya chuguze kwani. Ya chujo kuchibarama. Chibarama, ya chumujio kusende meka. Sito tumanyi. Duwachi tumanyi. Duwachi tajamu kamera. Naba buri da naba gamba. Hey. Chibina chino chukuzi kusente wezi. Naba wane kunda gano. Are tutetu zagala. No, we have, that is the problem. Mugobele na mugobelezi. Oche de buru. Evi obu fuzi tebi yote agamu kugobele na. Mariliza ngamba buri muntu andaba. Oline na kubiri. Munsi. Igomulonzi. Oluwa na oluwa. Oru soka lweru na kuroyo gira no ya kusaba akaluru. Oru kubiri. Soko ulilize visionize. Oru kubiri oru gendo gendo tikinge. Kastoko renso vino tikinge wantwe watufu wesibide mukomere miyake itano. Ogude mchinye chiwamvu okumare miyake itano ngori mukomera kuwa wakulu kusara wukubi. Chovora wantwe waga basare ogwe. Abantu basare oze chengela town council. Abantu basare o president yowo likaguta Museveni kuwa president. Okay. Azene teka teka tugenda kusabu ukulula mama. Asigala tarama. Teka teke miaka salimu gaji subuku na kati esigade. Bia tukuzibi injiri wakwame temubi funye, temubi sima. Mubi siri kidenanti. Muganda wange, temubi simye bia tukuzi. Temubi tuwate. Atema, andika tetiribu chemu ina. Hey. Buya garo jenku waka kade. No mula la muaka kade leo ulomuga hii president ya akula. No. Soko tunuye chibuga wechifana na. Soko tunulile Kampala yeka wafana na. Soko tunulie freedom abantu je balina tuba de mukona virus abizonto mwamu kutte atebyo bizonto soko bize bali tuba de mukona virus emyezi ebiri okay siwe kiri nayo labye tuli myezi ngena myezi ena nayo labye kibadde ogirie myezi ebiri ja soka chali chisache tegeza bulungi abantu baka ba president tata tute munange tata munange olabo bukulembeze buwoma banda ye tata tute naye kuba majuzi ti Uganda akanani ko muoma eh andange chenkugambye kati nabata naye mubadde for 30 years nga temugenda ngako mu lockdown yonna naye mugenze for only 2 months ne mukube nduru why don't you appreciate for the other 30 years ekimala kimala ekimala kimala ebyo nze sijja kukiriziganya nabyo nenga mbebaza mwe bale kundaba nze busura Hamza Ham Junior mubadde mu lockdown emyezi gibadde ebiri mukabye amaziga musibye enjala musabye akawunga n'abatakalyangako abayimbi mukabye abasomesa mukabye na buli kimu you appreciate emyaka asatu omuyimbi bwavaayo nakera kumacha naye simba kumukulembeze gwanga amwadde security banga lyonna nakole bivule nambole busabala nayo olwo mudidigwe sente natuko okugula amaato alina kalineta gambika alinente alina buli kimu nadda kutata gwanga namuvuma mukama ja Musa sula fe Bobi Wine twamukwasiza mukama era mujja kulabanga ye downfall esembayo echo nacho chiveo ngechabesige bechavao ani ali amanyiti ono omusajja aligenda ajintege seba gara nassa Neno namura bene yageze mu people power. Yewali amanyika abantu. Kedi manyi nagambye jari. Eyo project netu ajisindi seyo. Ebiye ko byetu jirayo. So nocho mwe baranyo mwe badala. Ya. Tende geta ku politics. Politics service mwa kigambo. Wanga people power yade singo tabukira abantu online. Neba enale musdo muliro. Ankunyonyele bigambo chimu chiri wechiti. Asibaga katomu wa mkoze sebanga deni. Deni, miaka 12. Miaka 12. Full figure ni mkoze sebanga deni. Don't think that those people are talking because of money. No. Aba tuko manye bitufu, but people fear to come out. Because baba manye. You are violent. Bani. But people poor. Okay. Ocheke, muli violent. Now we are also ready. For that. And more than ready. Atomane atugamba. Ocheke, lebrunji. Tuli ready and more than being ready. Okay. Echo chenyizo kunyonyola. Nembozi yamza teja kugwamza bayi. Neyanza nyo neyanze nge mayor chengera town council abe chengera mbagala nyo. Okay.
nsaba kaluru kamwe tugenda mukamifu nina kusomweza abiri mukaga kamifu akonkalimu no musajja wa DP abale na remu bayine mivuyo minje ekyengereyo naye nabagambye naze balese kisajja kiri awo kya DP Sebaggala Smas Sebaggala go balese wa DP ne bamwambaza yero kunguru naye tugenda kubisotinga katubirinde so mwe bali nyumba ba damu kama bakumi amina.